balongoosereza amagaali bo bwatandise okubanga bukola ekiviiriddeko abakulembeze ab'enzikiriza ez'enjawulo kugamba nti ate kakati okusaba ko nga temukulowoozaako kati n'okusaba bakulowoozezaako naye bakutaddeko amateeka amakakali ekisookera ddala bagenda kuŋŋaana naye nga teri kuyimba abakugu kuyimba kukoze kutya nti okuyimba omuntu waba ayimba omukasika agujja munda ate naakukanyuga nnyo kati energy eyo gy'akozesa okufulumya n'okuyingiza bw'asobola okuba ng'afuna ekirwadde kino ekya COVID-19 so okuyimba tekugenda kubeerayo nange waliwo nali mu kyaki ayimbalimba Luhanga Insiitwe musajja nga amalusu agakanyuga bukanyuzi Luhanga Insiitwe kati awo be bamukuba tuleetedde ebizibu wango moyo otwebembere erizoba so kakati okuyimba okwo mbwomira matuufu oba oyimba okanyuga ate bw'otuuyana possibility weeri ey'okusiiga munno kubanga bagamba nti ekirwadde kipya kati bakyakistadinga nti bayinza okukizuula nti oli oba ayinza okifunira mu fluids z'omulala nga it's late so kakati tebaagala ku riskinga therefore no singing but church will be people will be attending in church yes. Tugamba na Uganda wano church temuzirwisaayo maintaining the distance of 10 squares 10 square meters anti Germany tebasaba church mbeeramu abantu 10 Europe Katonda bamusibira dde ebweru teri atagenda kusaba ku mulundi guno ne 10 lwakuba nti wabaddewo obuzibu nekati Kanani tunatubeera tutya 10 square meters twatugamba okugula kutuuka okay tuyinza okulekawo space ya muntu omu neyakyukira muno eyo layini omusumba nayeregira ng'agireka kyukira muno mugambe nti nkwaniza mu kyamagero kyo high five ebyo byonna bigenda kubanga birindalindako tutegeeragana naye nga 10 meters ate nkulayirira Kanani tetugenda kujaawo Kanani bulijajulako 31 ku luno tetugenda kuddamu kujaawo buli omu alina ennyo throughout ey'okutuukayo kati eyo kyaki Musumba gyaliko gyazimba emitwalo 3 n'ekitundu Pentagon tujja kumusaba agitwale nakawuka wano tekyamala twagala kyaki abantu mitwalo 10 kubanga Omusumba yeerabye bannange muno mugambe saawa 6 n'ekitundu ku FM teekako salt saawa 8 ku TV balabe enjawulo y'abasumba omuzungu yagamba kankyogere mu luzungu okize mu Luganda and thank God it has rained now we can tell which heart is stronger kiwebaze mukama enkuba eri okukanga n'etonya netulaba ensisira buzenkano emyoyo nekino kijjawo ndowooza gwe batuyikola webaze nga mukama buli lwetonya kubanga ennyumba engumu zeeyoleka webaze nga mukama buli lwetonya ennyumba engumu zeeyoleka enkuba eri okukanga n'etonya thank God it has rained now you can tell which heart is stronger and stronger than which akakwakulizaako okubiri akasooka teri kuyimba akakwakulizaako okubiri akabateereddwako instrument yonna eriko mouth contact instrument yonna nga buli muntu agenda kuva eri akwatirira amagalo era tukyali kubivuga music mu gundi esigala y'omu oba tebagikiriza gikuba ziwereddwa nazo tezigenda kukkirizibwa kubwa kubanga tebali sure oba onaagikozesa gwe mugenda okumaintaininga anti kibandibadde bagamba kakati tebali sure buli instrument ekubibwa bukubibwa naye mu process y'okkuba onaabeera n'amazzi g'okunaaba mu ngalo awo oba disinfectant nti buli lweyagala okweta ku tugamba nti buli service tukuba omu yakuba anti kati onaagivuddeko kati omulala agizzeeko service eddako you disinfect it yofuna ekiteewero nga kirina solution eyo noyisaako bwoti ku keyboard noyisaako ku gita wire by wire it's very easy now kati awo abakulembeze eyo mpalana abazungu gye balina ku ddiini n'okusinza mukama yes
ekyokusatu eno laava ebadde ng'eragibwa naye newe ebyo obanga kuyimba bakuweze ate kati ebivuga biba byaki abazungu baagala nnyo okusinza mukama nga bayita mu bivuga there is moment nga buli omu yenna endongo oluvugwa bwecucucu ng'omuntu ateekamu eddoboozi ne bateekamu instrumentals ezo njoja playing and playing okay kakati bano abasaba nga bayita mu kunywegera ebibumbe oba ebifaananyi kiwereddwa tekigenda kukkirizibwa teri muntu agenda kukkirizibwa kukwatako oba kunywegera kifaananyi kyonna oba kibumbe mu ssinzizo obwe bumu ku bukwakkulizo obuteekeddwawo e Germany naye nga mbu pressure okusinga evudde mu bannaffe bano abayisiraamu bo bagamba nti bali mu kisibo kyabwe ate mbu tebayinza kukola ki butasaba pressure gyesinze okuva era kakati bo babagambye nti kasita banaakizuula nti 10 square meters ezo tebazimaintaininze bajja kubanga baggalawo amasinzizo gaabwe be bagenda okutandika ne test ekyennaku ndiro bagenda okubanga basaba naye abasiraamu bawera basaba fe bulijjo tubadde tetusaba ekyo Trump yakyogerako luli si very fair and fair world n'agamba nti obusiraamu bulina engeri gye bunyigiriza ensi yonna kati ogiteeka ku mavivi anti kyekyo kyekugambye kati ne president bw'anajjawo newaga nti banaye bantu baddeyo mu masinzizo bajja gamba yidi tubadde tetuyinza butagisaala nga bagamba nti bebayisizaawo okay kakati bannaffe abeeyo bwe batyo bwe babataddeko obukwakkulizo ku nsonga zino eno ez'okusaba mu nsonga z'okusaba eby'eggwanga ly'e China tebinaggwa okunoonyereza ku nsibuko y'obulwadde buno obwa COVID-19 bafunyeyoko akasimu okuva mu ggwanga erya Australia abuuza naye China kituufu ekintu kineeno temukirinamu mukono kakati awo abakulu okuva mu ggwanga erya China bavuddeyo ne bagamba Prime Minister ow'eggwanga erya Australia nga bagamba nti ensonga zino twandibadde tuzikwata mpola China egamba nti we bategendereza kigenda kuleetawo enjawukana mu nkolagana eyaabwe kubanga bakooye okwewozaako buli kadde bali mu kwewozaako ate nga nabo nja kwewuunya nnyo bwe kitagwere mu Masasi ekigambo kino Abamerika bafudde nnyo ensi efa kituufu bantu bangi abafudde bafudde 2,000 ne fiya bakuba bukubi mmotoka ne bagamba Abamerika bafudde 5 wali ne bagamba tugenda balaga akanyamberege naye 2,000 aba buli lunaku omutwalo mitwalo mukaaga tewali mitwalo mukaaga mukakaaga kibinyo tebinagwa era bbe byabwe katugira tubasabira Mukama Katonda asobole okubanga bwatyo abakwasizaako eggwanga erya Spain ne German tuli mu lupapula lwa Guardian eggwanga lya Spain ne German bagamba nti baneeno bo tebalina ssuubi lya kudda ngulu mu by'obulambuzi akadde kano ekisookera ddala bagamba nti batya kakati okuyingiza abantu mu mawanga gaabwe olw'ekirwadde kino ekya COVID-19 tebali sure oba omuntu avudde eri ebweru ajja kufuluma nakyo okuva mu ggwanga lyabwe oba ajja kubaleetera kakati ebyobulambuzi bagamba nti tebalina kyakkola bajja kugira balindako ko embeera emala okuba nga edda mu nteeko abo be bannaffe kati olupapula lwa Independent nalwo luwandiise lufulumira mu ggwanga erya Bungereza abakugu bavuddeyo ne babaako ne beboogera ku kirwadde kino ekya COVID-19 naye nga ekikwasa ennaku bagamba nti ensi erina okuba nga ekwasiza wamu basobole okuba nga bafuna vaccine ey'ekirwadde kino kuba COVID-19 tagenda kuggwawo kati naye nabadde mpulira mu lwega ffe gennyini lugonvu gwe nabadde mpulira ng'agamba nti basuubira kijja kufuuka ekirwadde kya bulijjo very soon so kakati bagamba nti and people learn to live with it okubeera mu nsi nga bakirina nga ssenyiga bwe tubadde naye nga AIDS abantu bwe badde naye osigala weekuuma okimanyi nti gyali naye nga towegalidde so kakati bano bagamba nti singa vaccine efunibwa kijja kubanga kiyambako okuboostinga immune y'omuntu nti kuba tebali sure oba ejja kubanga esobola okutangirira ddala as per now naye tebagereza kufe bagereze ku Amerika lwaki gye basinze okufa
naye waliwo gye bagambye yawonyezaayo enkima zabadde 6 gye badevelopinze newonyayo enkima nga 6 eryo ddagala ate ba vaccine beziba zabadde nabo already kozi vaccine ebeegema okay so kakati bannaffe abo we bati bwe bagamba naye bavuddeyo ne babaako ne guidelines ze bawadde okulaba nti abantu bafaayo nnyo okulaba nti mental health tetusigala omuntu mulamu nga bw'abadde obwongo nga tebutawaanyizibwa kubanga embeera eno ey'ekirwadde kya covid-19 bagamba nti egenda kusigala nnyo mu mitwe gy'abantu abawerako. Okay eyo nabali ku covid-19 yes naye bagambye nti exercise enkulu nnyo mu bantu era bawanjagidde amawanga ag'enjawulo okwongezaako ku budde abantu mwe bakolera exercise. Bano bagambye nti kakati tandika okwemanyiza okukola ebintu by'osinga okunyumirwa kasita bibanga ate tebituusa bulabe ku bulamu bwo ebintu by'osinga okunyumirwa bikole kijja kuyambako kubanga olwanyisa ekirwadde kino okuva mu bwongo bwo. Bagambye nti mulye bulungi mulye balanced diet munywe amazzi agamala kino kikulu nnyo omwenge sigala n'ebiragalalagala mubite mulekeraawo okubikozesa bakugu be bagamba mu kulwanyisa covid-19 ono amanyi tooka enyuma awe gamba tebantawanya nabo ekibumba ndifa nakyo biki omala kulwala n'olyoka wejjusa ne kale bannange nasirwalanga luli waliwo munnaffe yalwadde ali mu ddwaliro Nsambya yeekutte ku bisubi ninga abadde anywa omwenge ize dokita ninga abadde anywa omwenge so much muyitirivu nekati agamba bannange munsabire bane mukole bwe muti when obulamu bwe bubaawo ebintu ebikulu enjiri y'omusumba bugingo twala terina value itana kyatugamba but you prepare yourself neweteekateeka yajumiza olunaku lw'eggulu nti maama wa Kayizi akyaliyo Nsumba Kayizi Edward Kayizi ali mu myaka 100 nena bwagenda yagamba baby wange wuuyo ngani baby Nsumba Kayizi baby wange nga wanvuyemu Kayizi nzija nange ontekeke tubagamba nti it's good to look after yourself well. Omusomesa yadagamba nti emmere muyiga ogirya emmere ematalinga era mugirye obukupa abantu tebagala bulya tebuwooma nnyo naye buli muwogo bantu bamuvaako dda kati ate mwena muyiza amatooke gonna gemusibamu gokka nze I had a problem e Makindye ewaffe ng'emmere ngimanyi everyday matooke muceere greens oba binyeebwa n'ebijanjaalo efiridi kanti kakati munnange efiridi kokuti well era ng'atabirya alya buli kiseera agamba ono omuwala amanyi okufumba but no lumonde bamutu bamulya waffe muwogo tumulya waffe obuzibu buli ku foundation gye tuwa abaana baffe omwana nga muto alya serilaka omwana omutandisa akamonde kamu abasinga ab'ennaku zino bagamba omwana wange ekyenda kijja n'otandisa omwana n'alya akamonde kamu okuva ku myezi 6 paka ng'emyezi 8 omwana ali kamonde aka bw'akyusamu kamonde seriraka bw'osalawo n'ogamba nti ogenda muwa juice ebibala ebyaffe tubisuula ne tuleeta biri eri kati omwana akula already ng'omubiri ye guli used to bikoko bizungu ebyo which doesn't make sense. Actually, let us take this opportunity okubajjukiza nti immunization week is going on. Tumanyi nti mulina obuzibu entambula naye omwana tumufiiriza immunization. Badde bagema kiki kati? Bawuzika ncha. Kiki badde bagema? Bongerezaako ku rubella ne influenza. Omusumba yakibulako ennaku ezo nti ebikato bye batukuba ffe nga tukula. Tifina tubirina wano ku bibegabega ebikato byebyo empiso enkovu tulina wano enkovu generation yaffe nti ezo zezimu kubirwanyisa covid abantu baganda yabo bakikoze batya bibatugema ebimu covid yagenze okujja nga tatusobola ontegedde therefore omwana bwabanga yatandikako bw'otomuzaayo ku continuinga after covid byonna ajja kuba nga atabiddamu buto kubanga eri doozi gye basooka okubawa yo kakadi ako ke bagabanga akaka pink ako oba olina okuddayo nako so parents
Yes, tuwagamba omanyi talk ya covid etulya nnyo obwongo ebirala ne tubyerabira. Excuse me, immunization is going on. Ne ministry nayo teranze kimala guno teranze mbulira mirundi emeka gyokirabyeko mu mpapula. Have not seen it. Ate nga kiggwako nkya. Ne ku TV kwekiri ku TV kiggwako nkya tekiriiko ku mulundi guneno bali muna focus ya David tuli mu quarantine tuli mu lockdown ate tunakikola tutya we are a minister wa health yes, ne president yennyini ne president abadde ayogera ne badajukiza abantu abatu immunization abakyala ne babawala wensi ey'okutambula oba bavugako olwolumu bagambye nti babadde bagezezzaako okutuusa eddagala mu centers ez'enjawulo wansi ku bantu nearest centers okugema abantu but of course bwe mba mu nyumba yange ate ntegeere abana mba immunizing today for education okusoma akukko katogo bannange ebintu bya TV kafuuse katogo ndi mwana wa senior 4 ngenze eno waliyo biology mba nkyali awo bagenzeko mu bulango ne ngamba kankebereka wange ndokulaba bali mu math neho bambeere eno kati mba ndi awo ne ngamba naye ate awala wayinza okubeerawo history kati nembeera confused. It is just total confusion. Omusumba yakyogera bulungi. Ekino bakikolere timetable. We cannot teach on TV. Ate tebasobola kikola timetable kubanga government si ekitadde mu ssente. Kale yandiba naye abasinga waliwo omukyala yasomesa yatuwanga educational programs. Ezitya nga basomesa ku radio. It was easy. Lwaki kubanga amasomero agabeeranga interested in programs eyo erinnya ly'omukyala ndyerabidde Senga Nakigudde Nakigudde yali ayogera andi kati yakula bamuyita Senga Nakigudde naye ngera owa Senga bwe bwakubulirira si biri ebiri wild naye nga yayogera ng'oluzungu luli so well so good so beautiful. Naye essomero lirebeera ne radio ewa headmaster kati kiraasi byekigwalako baagala okufuna educational program eyo nti asomesa P5 nga bagitwala mu P5 era stream yabanga emu nga mwenna muwulira mu kiraasi but incidentally this time abaana bali waka. Family ezimu maama ayagala radio daddy ayagala TV. Owulidde sebo TV waliwo abasajja abamu ng'atambula nayo mu kooti kubanga obukakamu olina okulaga nga otuuse ku TV buyitirivu ate okuteekako ebbiri kudiibuuda ekiseera kyakukekkereza sebo ate tukimanye nti TV ze naye otuula wali nga ye oli agamba nze ndaba firimu alina DSTV ali ku action zokka nakyo nakizudde nti abazajja America bazanye musaayi nnyo incredible. Buli firimu mulimu abapoliisi buli firimu abapoliisi abalemedde okukola buli firimu oli n'agenda n'aketta n'awangula poliisi n'etuuka nga omusango guwedde naye nga abantu bakubye amasasi beeyo musaayi mungi nnyo too much blood. Ekyo babateekamu fiya kubatya. Nabadde nkiraba ningamba tebayinza kuzanya firimu mutali musaayi n'amasasi buli firimu masasi musaayi. Bazanya n'ezalaamu. Naye omusumba bagikomezaawo ennaku ezo. Snakes on plane. Emisota giyitiisa okufaako bufi. N'eki kyekugamba omwami omu abeera ne remote ye. Nze amawulire I insist. Remote wansi. Amawulire banange era olugira bwendi ngamanya nti fifiri nina okulaba amawulire nga tuteeka because you must know the world ebigenda mu maaso muyinza okuba muli ku firimu zammwe nga president yagambye edda buli muntu ajje ku TV yebake wetusanga nga awulira tugenda mukwata attempted murder president ki Museveni ate attempted murder wali omulala akikozesa sawa zino tewali. Attempted murder kiki? Sawa zino tewali. Therefore, omuntu agenda kulaba ki? Nkugambye educational program zaakolanga ng'akaradio katwalibwa mu kibiina mwena ne muwulira wamu
abamu ne badozinga ate after ne mudiscussinga kyabadde agamba n'omusomesa n'ayongerezaako wamu. Yes. Kati omusomesa TVM eri mu history nga bwetugambye, endala eri mu chemistry, endala eri mu biology, endala eri mu fine art, endala esomesa senior 6, endala esomesa senior 4. Ate nga mu maka ninamu omwana owa primary, owa O level, owa A level. Abalaba P7. Kakati confusion nebeeraawo. Baweereza ebigezo ebipapula. Yabwerere. Babiweereza ku WhatsApp, you just print and take. Ne waliwo ebya gavumenti nabyo biri mu mpapula z'amawulire bane kugombolola byatuuse. It's chaotic. Abaana balese ne bawummula. Yes. Omwaka gwatucyankalanye obadde gwambye ki? Abaana bawummuza obwongo. Abaana bano ku ssomero babakeeza. Ono omusomesa aba yakafuluma n'olinayingira. Abaana balina notes mpitirivu, waliyo abamu nga ne syllabus tuli mu first term nga badde bagenda gimalako nga batandise na ya second term abamu. Abamu Fedeka akubulira ekituufu. Abasomesa abasinga abamu basomero gali private. Syllabus bagimalako first term. Second term yona babeera mu past papers zokka. Ate kikwasa ennaku nti ate aba private be basinga okupanikinga mu kadde kano ke tuli mu why. Tubagamba ekigambo kimu. Nti musetinga ebibuzo bwe mba mwali mumaze bisetinga mudde musetinga ebirala ng'abaana mubabuuza ku ebyo byemumaliriza ebyo mwali mumaze okusomesa bya senior bya first term because what is school olina okubuuza mu senior 3 olina okubuuza mu senior 2 olina okubuuza ebya senior 1 ebibuuzo byonna bibadde nakuva mu second term na third term. Mubabuuza ebibuuzo byangu oba bayita bayite mwembazaala ekintu kino ekyo kinsesa oba mwe muzisasula ekyo kinsesa nnyo kubanga omuzadde ayagala ayite omwana we era omwana ayagala ayite kyokanze ngamba oba bayita bayite oba tebayita bayite oba bayita bayite mwembazaala. It's very unfair eri omwana ow'ekkalamojja n'ow'ebusitema. Ate we owebusi lwaki ogera ku Peter Sematimba nze sijja kuyita Pierre Sematimba Peter Sematimba gwotwala ekizinga ky'ebusi president guno ayogera every day. There is no mention of this place. Sematimba people lost their houses. Village ye eri wampozi ebiwaga emanya we California whatever. Omukulu Peter Sematimba Semu a constituency yo yali ravaged. Omusajja abagiyise bati ekigambo bakikozesezza ekigambo bakitunyonyola ekyaliwo naye tetukisomye. Expert explain Busi Storm page 8 kinoonye oba kiyise water sprout baki bana you don't mention anything. Kati abo balina okuba nabo nga basoma kyokka n'okusula tebalina basula mu ssomero abamu basula mu ffumbiro. They are supposed to be with these papers until they are revising. Okay, ekitundu ekimu okuba kirina obuzibu tekijagana ggwanga genda mu maaso naye Petero Sematimba MP Busiro South talk about this issue in parliament. Ekyo ekifo kiri a place forgotten. Ontegedde ne kamera zonna zagendayo ekitegeeza kyali kinene nabo benyini batesifayinga tebakirabangako. Robert Mutebi iba muzaala wanu bwayise wegaya ewe nansana eyo ntandikwa navuga epikipiki n'agenda ku kizinga gwe nga honorable member of parliament oli Lubaga weebase kati oyo noza ne giravu yayambala ntaano na buno obwokumatu ateekako disinfectant kati yagifuula kagundi. Peter Sematimba no ababaka ba parliament tubaga nti ombaka aganye wabeewo much raising on the floor of parliament olaba nti bagabye blanketi bagabye biki ne Uganda egaba mmere for COVID-19 naye kiri ekifo kyetaaga emifaliso kyetaaga blanketi kyetaaga amabaati kyetaaga n'ensawo za cement. Someone to talk to help these people. Naye era akadde kano ke tulimu nti tebannaba kumanya oba ennyanja eteeka ddi, so kitegeeza nti abantu abo ekikulu kye beetaaga kusooka kufuna ebagenda obbabudamya
ate bagisubira kuddamu kudda nabadde ndaba n'ab'embaale nabo nga bagamba okusinziira ennyanja nga bwe yeefuulafuula kati kyenkana buli muntu yenna ali ku nnyanja yeetaaga okubudamya ne Luzira wano kumpi naye amazzi gaasala luli abeggaba wabalaba nabo nga bwe bali mu mazzi so abantu abo beetaaga okusooka okubudamyako embeera bw'etereera balyoke baddizibweyo omuyaga gwava mu mazzi sigana agakoze overflow ng'owekanani ensoke yava mu mazzi olaba kano akazimu wekati akasitula epapula kale kano kasitula mazzi kavaayo ne kayingira n'amazzi ennyanja nevayo negenda nekuba kyalo kiramba bagiyita nsoke era bagamba bulijjo bagimanyi nti bagiraba naye efujja erikolera mu mazzi nekkakkana era bwekusanga ku mazzi oba owedde terinaatawaana kununya mulambo gwo ekutwalira ddala paka ku bottom naye ku luno yavaayo nerumba ekizinga nga kiri raised amatu gonna negakuba obuyimba bwonna ne bwatika am surprised Peter Sematimba teyalaba bintu bino you are our MP yatutwala nze ndi weeyo wakiri yandibadde akalambira ku bukadde buna 2 yandibadde omu kubanga obukadde 2 bwonna bwandigenze busibwa obwaffe si bubwe bwokka n'obwamubaka omukyala obwo bubaana bubeera miliyoni 4 miliyoni 4 mu bantu bali zibakolera kinene nnyo awo gavumenti neryoka eyongera Red Cross we are talking to you directly mugendeko ebusi help these people covid is too much naye ali control kati mu Uganda naye abantu bali ennyumba zaabwe zonna zaggwawo agayumba aganene seyaga simanyi na bwentandikira simanyi bwenkoma Robert Mutebi amale kuddayo tusaba control room oba twabiyita bitya yanduddemu natoneza story eyo neddamu nerabika kuno Petero Sematimba abantu bebusi bakwetaaga gendayo emiliyoni 4 ezammwe naye ati bagambe ziwa task force ya covid banaye kino kitegeerekeka okujjako ng'omuntu teyalaba mbeera abantu bano gye balimu naye omuntu yalaba embeera gye balimu ntabukidde Sematimba ne Senninde naye kwali Rosemary Senninde what is to cross over kubanga nokusala mu mazzi ago ate ennyanja yatabuse kakati bangamye ne river mayanja yatabuse ate mayanja atatabuka n'atatta Entebbe road amazzi mugalaba gajja mu aba town y'Entebbe babagamye temunafuka town paka 20 temunafuka city abo tebannaba paka 2022 oba 2021 abagenda okutandika okoperating nga mulimu Masaka mulimu Masaka fe twamulwanira kamera ya Salt yagene Masaka congratulations abe Masaka Mbale kwali Fort Poto Jinja Mbale naye kwali Gulu naye yabaddeko bigenda fuka city nziringa mukaga tugamba municipali y'Entebbe amazzi g'ekitulu gagenda kusalako ekkubeeri obutonde nga muteekwa okutandikirawo okusala amagezi how you are going to combat that ojjukira enjiri ya Musumba olaba bino ebibulooka ebinene bateeka ku embassies ebiwanvu bwebiti amazzi gasaze teganasala naye gajja ekyo kyekineewisa ku nsi yaffe nti ekintu kikuwoningira nekikulaga nti tutuno tujja gwe nolinda nti kambi kimala okutuukawo bandi bitutte ne babitwalawo ate ne babizibikiramu ne simenti n'ebitwino obiteeka so close nobizibikiramu ne simenti layini eyo yonna Entebbe road n'abeera saved gajjamu bagayitewo awo tuba twetaaga ssente endala sente endala tabwe eba etugiridde tuba tulina okuyisa ssente endala mu palamenti tabwe eba etugiridde osalako Entebbe ogumanyi kyoba otegeeza airport gyeri state house gyeri ganza omusalirako Entebbe naye yali ne helicopter abalekayo alekayo baani ganza osalakawo Entebbe yenna n'atandika okutambula
n'agenda wa n'agenda esese ekyo kiroto kya ntiisa zukuka. Omusumba yabulira enjiri e Kanani oba jjukira enjiri ye yaliko obuteekiika mu bintu bye tulabanga ebinafu. Yayogera ku mpewo, yayogera ku mazzi. Ab'ebududa bo kyabadde kitya? Ab'ebududa beeraliikirivu bagamba nti kakati ene seasons zigenda zikyuka. Naye mazzi gano enkuba bigenda kuviirako nate ettako kuddamu natokola okubumbulukuka. Yes. Nti Fedde nabbi agenda kunaka kweyita nabbi Fedde. Lwaki? Olwokuba oyogedde ebigenda okubaawo. Nedda. This is simple. Tukiraba. Era kijja. Concentration erinyo. Ate obwongo bwaffe bulina okuba nga budduka. Ojjukira bwe nabuuza wano ddamu ne President yagambye mwebale kuba okukola ekintu nga Katonda yakuyambye. Ojjukira bwe nabuuza ddamu yaffe ekola. Kati amazzi mwegali gatekuba mwegali kuba President yagambye ti ddamu ey'okubiri kati yeyambye pressure yandibadde eri ku ddamu eri esooka yandibadde nene. Ebyo ddamu ebyo ebyuma byalimu generation eruwa baabijjamu. Classified information. Nina kyogeraku nga President alina kyogerako. There is a second dam there. Kati amazzi bwe gaba gayitiridde. Wakyogerako luli bwe amasannyalaze bwe gavaako. Second dam. Second dam ekola kakati. Eno okugeneratinga. Yagaana okukola nga amazzi tegagimala. Kati geeyongedde. Weegali. Gayitayo bulungi. Is it generating power? If it's not generating power, ebyuma byali biteekeddwamu byaddawa. Ani yabirya? Mutabukira abakadde balidde miliyoni 20. Naye waliwo endala abantu ze batategeera. Naye tusuubira nti ekyo kiri explained. Tujja kuba tukiyita mpolampola. Ddamu eyo twagala ebenga ekola, twagala ebintu report tuzirabe. Tubanaye kino twakikola, Katonda yatuyambye. Ekyo nange I felt good. Ddamu yakola yalugandi tusaze. Teyatusala. Amazzi gazze senga Nile wali tekyasobola when falls yandeba tekyasobola gakontaininga kati amala gayita eri. Okay, Ntebe gajja batugambye nti emiti gibalengera eri twalifunye ku saidi ebifaananyi by'ennyanja wonna waabalaze oba buduuda bo bali ku nsozi oba luddawa twalabye ku bifaananyi ebyo. Amazzi gajja wonna bakugamba wano twakomanga eri katulaba President yagambye emiti gye balabanga ekitubulu. Tujja kusaba Amande ndoza Robert Mutebi agendeko ekitubulu awo oba enkya tochi mu wiki nina kati bwaba teri jam yandigeze ekitubulu ne tulaba amazzi ago. Twogedde ebigambo ensonga nyingi twagala okujja pressure ku COVID-19. COVID-19 gyali ne COVID-19 Katonda atubiseko obusubi era tugenda kufa. Ate tukozesa kutula waka okulya fuiza nze kinyambye nnyo. I fasted 40 lugwako leero. Ulira amawulire agasingayo bulungi. Ku Manda ate tuddamu. Sirigiza eating sigenda kulya mu COVID mwonna. Oguwonye. Nguwonye. Lya webake. Abakyala abamu bafumbi. Ng'omwami ali awo awaka amulagirako bwereere. Saabamu abakyala bafumbi. Omwami nga wali awaka nga sente bweziri amatooka agasiika amatooke n'agatokosa enkya amatooke n'agateekamu ebiriŋŋanya amatooke n'agateekamu lyentula amatooke n'agookya amatooke n'agaleeterako amagi. Abakyala kati bali bize amagi gagudde ebbeeyi. Naawe omwami bwe wali bize mu kugaaya mujja kuvuddanga mwena muzimbulukuse. Abantu bawuza jojje ekyamatooke nga gavumenti egaba kawunga. Amatooke gali ku nusu kasanvu. Nze Makindi tubadde tugagula $500. Ate neera baali bansabye 5 wasigala yansabye 5. Naye mbampita mukiwa mpula gumu oli agagulawa. Ne bagaseera. Tubagamba enjoy the food.
but balance obuzibu bwe nina esimu yange yafa kati toli ku kati gye nina abasajja lyambadde basaluni bambadde esimu zaabwe sikyalina kontakiti zaabwe kati enviri naatera okusiba paafu nzikoze nga paviri nga addayo ebuddo tebabakkiriza nga nviiri naye nze nga taŋŋamba nga zipakira nti naye nga biri metro ni bigezi pavini muddeeyo busaluuni nedazisize ngaagira bwati nga tuweta nga tuddayo ate buli taamu nga tuddayo ne baziddamu buto therefore nange kati nkeera kuzipakira amasomero kati galina school saloons tubagamba what are we saying tubagamba nti emmere gye wali awaka but take this time to think to plan what you are going to do after COVID-19 tulegeragana bagenda okugulawo sente zigenda kubeerayo bona ogenda with anxiety and we are going to kill money teri alina nga bwoli kati nga weeralikirire buli zolina zigwawo ne muno bwali atabala n'okugwawo zagwawo dda bali peninga ku basimu olina muweerezaayo ekyekumi olina muweerezaayo ekyabiri ontegere kyegamba therefore people don't have money no nti nsi wajja kubeerawo slump for another month or two plan well ngenda kukola kino ngenda kukola kino ngenda kukola kino omukyala asika ebibumba omugambe naye nedda twakamala okulya mukwano oba tunaabirya enkya oyogerera mu bintu bya bbeeyi nnyo naawe mwami Senkubuge abakyala nga mukyala akyalina akajanja ku mutima omwami ng'asiiba waka bakiyita bajiiko bw'oyimiriza bannayuganda 10 randomly n'obabuuza kiro y'ekibumba egula ssente mmeka ojja kusanga koogo amanyi price nga olaba president we yabadde yeewuunya lwaki bannayuganda tebalya nkoko bw'oyimiriza bannayuganda 10 ojja kusanga ngaabo be bamanyi bbeeyi y'enkoko omutwalo ogwo ogumu mu 7 guvaamu kilo z'obuwunga eziwerako kilo z'ebijanjaalo nga 2 amanda eyo wiiki namba kwagenda okutambulira mukene yogerera mu mukene yogerera mu greens yogerera mu bijanjaalo as per now n'ebinyeebwa ebijanjaalo is good source eyo ye survival ebijanjaalo is good source nange mugundi ebyebibumba n'enkoko za president tubagamba naye abantu abamu ssente bazirina batono balubatu abazirina bazirina n'abatalina tebalina abalina be bano bankolera gavumenti Honorable Ali Ndawula ennaku ezo yakolayo ettendo n'asiba emmotoka okube bamunaanika loola ennamba nga kiki ey'emmere buli kontakiti mu ssimu ye n'amuwa mpa ensawo mwami Matovu mwami Kibuuka basitwaleko ne mukatanga ne mundeeba ne wa ye aleeta mikwano gye kati nkugamba gwe alina mikwano gyo nga tobalowoozezaako eno season musumba yanigiri gyabuliramu ng'egamba bwetyo eno season yakujjukira banno gamba naye abo bali mu kibuga gundi oyo yali atya gundi oyo yali akola anti yasooka kubuuza enjiri yava mutusabirenga naye ng'osabirikika kukkiriza okutaliiko bikolwa nti okunsabira mutusabirenga kuba kukkiriza naye ate bw'otateekako ekikolwa kuba kufu musabe nga obutayusa lwe lutandikirwako oba 17 eno mu 2025 mwe muli mutusabirenga naye ng'osabirikika okukiire omuntu anaava ku kyokkusabira byokola tetudda mu njiri naye kyetugamba mulowooze ku bannammwe at this time eya COVID-19 twagala okwogera kwa president mwami Lumumba akwogedde ku bulungi nnyo olunaku lw'eggulo naye tugamba nti alabika yabadde alina byagala okutugamba neyeekuba ku 11th hour naddala bannayuganda bagamba nti ku kyokuta emmotoka za buyonjo abasinga bagamba nti babadde balinamu kali akasasi kafulumye
kali kasasi kafulumye konna ne kaba kafu singa byali bigezo abagudde baali badde bangi nnyo kaakati bwe yamaze okugamba nti katulinde ya respecting the new scientist naye ng'ate jjukira which is okay jjukira nti previously akasasi kabadde nga kajja naye nga mazima nga mazima kuluno na akasasi kazze nga tulabira dagego n'atabinyega nako bagenda kola kye bayise random sampling eno bamwami lumu balisaachi ababisoma nnyo nti random sampling togamba nti abakava e London abakava e South Africa mu community obulwadde mwebuli nga bafa nga tetumanyi therefore we bakugwako ne bagamba bagenda kukebera togamba temumanyira sitambulangako siberangako bwenti kubeera tetulina capacity kebera buli omu kesi ezituyambye ku bulwadde buno ezibwadde face emukuyo ya prime minister we Bungereza Boris yalwala nagamba nti ndwadde Boris adinaddayo ku mirimu gye kati akola omusajja yatulaze oba tumufunemu katono oyo Sebunga Tom yatulaze houses of parliament omanyi bwe wasinga okulabika obulungi mu UK omunyo kusatu London bamutulage Boris bwavaayo kati gwe wenakawuka ogamba otya mwami abaana ba Semutooke there we are katumuwulire nomuwulira katumuwulire House of Parliament wabeera enkiiko zonna ezitereeza oba bateeseza ebiteeso ebitambuza ensi eno London oba Great Britain. Lunaku lwa leero amawulire ge twafunyeewo amalungi g'okuba nti omukulembeze waffe oba Prime Minister wa wano Boris Johnson olunaku lwa leero lwazzeemu ate okutambuza emirimu gye mu butongole nga ekintu kya ensonga ennene gyasookeddeko ddala okuba nga ategeeza abantu y'ensonga okuba nti ekirwadde kino kikyali kikambwe nnyo olw'okuba nti ye yakigezesezzaako oba kyamwegezezaamu era yakiwuliddemu n'agamba mbu kano si ke kaseera ak'okuba nga abantu batandika ate okuva ewaka waabwe okudda mu mirimu gyabwe n'abasaba babe bagumiikiriza baleme kumenya kafyu eyakolebwa oba eyateekebwawo gavumenti ye okubanga abantu basobola okusigala nga baba balamu nate n'okuyamba kuba bajjanjaba obutongera muwendo okulinnya waggulu n'amala n'abasuubiza nti singa kino abangi bamaze okuggala oba okugulawo abantu ne batandika okuddamu okukola emirimu gyonna gijja kuba gitereera ddala bulungi era n'abajjukiza nti kano kaseera kakugezesa kw'amaanyi okubanga nti ensi ennamba yonna ekirwadde kino kigezezzaako okubanga kigimegga wansi. I want to thank you, the people of this country, for the sheer grit and guts you've shown and are continuing to show. Every day, I know that this virus brings new sadness and mourning to households across the land. And it is still true that this is the biggest single challenge this country has faced since the war. And I in no way minimize the continuing problems we face. And yet it is also true that we are making progress with fewer hospital admissions, fewer COVID patients in ICU, and real signs now that we are passing through the peak. And thanks to your forbearance, your good sense, your altruism, your spirit of community, thanks to our collective national resolve, we are on the brink of achieving that first clear mission to prevent our National Health Service from being overwhelmed in a way that tragically we have seen elsewhere. Bugege mawulire amakulu getusobodde okufuna mu ludda eno olwa UK ate twagala tulabe ensonga endala ezisigaddeyo abantu bizinesi zibe zinadda gavumenti erina kyegenda okubateekerawo oba waliwo enteekateeka yonna ey'enjawulo okugeza nga okulaba ku misolo bagenda gisasula batya n'ebirala kale ge mawulire getufunye okuva mu London olunaku lwa leero. Memories abantu abo walungi. It's a beautiful place. Attend tulabine ku 10 Downing Street. Auge makage wola byafu bulu kwabati. Wasula State House ya State House. Boris Johnson ka Yesu.
naye covid yandibadde yamutwala gasika Yesu naye enviiri lwaki tazisalako naye kinyozi yamubula dako emabega katono bagiyita dako emabega nyala kulaba ka 10 kali 10 Downing Street awo wafugira enviiri ziganye azisaleko 10 yeyo ye makagi kukubu bwegatyo era oba oyitawo nga waliwo abasirikale bambadde white and black and white uniform yawo abatenga okubeerawo tera tebakugaana kwekubisaawo kifaananyi ku 10 Downing Street ye nyumba ye mwasula ennyumba zaabwe bwe zityo bazizimba eriyo zibbangalo naye ez'omukibuga zonna zifaanagana bwe zityo oyo example nti covid-19 akukwata bujulizi naawona noddamu n'okola emirimu gyo abatadde bannayuganda ku stigima abatadde bannammwe kumubasosola n'obbawalana that is an example of prime minister wa bungereza he's on duty again, he's talking to his nation, he's talking to the world. Agambye nti bwe buzibu bwe bakasanze okufuna bukyanga bava mu ssematalo owokubiri since the war single problem kinene abantu bafiira ddala kituufu ebungereza gulo bafudde 7 mwata n'omukaaga figures ninga azijjukira sirinza mbadde bufumeka 795 795 bade bayingira olunana. That's a big number. Abalwadde 1476 bakyafa kyekitegeeza 14 batekayo bali abali critical naye avuddeyo alabika ayogera kiki twagala okugamba olwaleero wano ku Soul TV twagala okugamba ekigambo kimu kyokka nti banafa bawonye mu welcoming into the society mu byalo gye bava mu babudeebude temubakyalira kuba gavumenti tenatukikkiriza tukukyaliriragana si bwe kiri nabo tebagenda kukyala naye tembaswisula kusosola tembaswisula oma temubasosola ategedde ajaga tebakitegedde abantu mbasosola abantu bano ekisookera ddala nabo we babeera eri bambi mu isolation oba baba bakyafuna treatment nabo babeera disturbed muli munda aba yeebuuza bwensirayo first question egamba obulwadde obuta abantu bwankutte ngenda kufa wulira ekisinga okubeera fani eyasooka okulabibwa yali aganye okumira eddagala era yabaakamusiibula ennaku ezo yanti yali atidde nnyo ate ye yali agamba mbu ye si mulwadde bamusibyeku kanyaaga nti Uganda ebuliddwa abalwadde kati babitadde kunze bagambe twafunye baagala kumufunirako sente mbo ng'awulira alyoke nga bamuwa eddagala alikanyuga wansi wa kitanda era ekyovula nti mubaasooka okusiibulwa teyaliiko yakino abantu batatu basiibulaga naye ekintu kino nkimirira eddagala that's ekikulaga how covid oba ani covid yizi ne Uganda kubanga oligano limira kasuka wansi senga teyafa singa ali walala yandibadde kati ali mu ICU. President yatugamba nga byakatandika nti naye ab'emyaka egy'ekivubuka mmwe abatiini bukukwata buyinza n'okugenda ng'olowooza nti abadde ssenyiga owa bulijjo ssenyiga kifuba kyadde kinumbyemu ekifuba kyadde kingi naye ng'abadde covid. Therefore temutya nnyo kirwadde kino tukitudde ku nfeete challenge ekyali y'abadereva enfeete ogimanyi manyi bumanya nti awo tuba tukiwangudde enfeete eyo yeeriwa overcoming bibegabega si bibegabega naye ng'ogudde wansi ebuyagaye nefuuka nfeete kati oli bwakuba nakusuula wansi nakutuulako awo aba akumaze naye abalesolinga amanye okusinula amagulu eri najja namubaka munne naddamu namukanyuga eri naye kono kulwana ekigo ekyaffe ekya Uganda nti amutudde ku nfeete oba owedde abakumaliriza abantu bano bambi mu babudeebude kuba wali eri aba n'ebirowoozo kinkutte ngenda kufa bamujjanjabe kati amaze okuwona
amaze okuwona era basooka ne bamonitoringa tebamusiibulirawo leero nti agwe owonye kakati genda basooka ne babeekebejja naye akadde ako bambi kaamalaawo naye aba yeebuuza ngenda kuddayo ntya mu bantu bange ki naye ng'ate ekyewuunyisa yeeraliikirira ate ku ggwe naye ate bw'atuuka eri ate naawe n'omulaga nti oli aggressive tujja komekkerera nga tudamaginze obwongo bwabwe nga bafunye ekikyamu ng'afunye bias eyo nga laavu y'abantu be egenze mubalage nti nabo baba bakyali bantu tuleme kusiga nsigo ez'obukyayi munda mu bo mu mitima gyabwe kuba naye teyayagala si ye yabunoonya teyayagala teyakikola kagenderere so n'olwekyo obulwadde buno ate abakugu wabawulidde nti ekirwadde kino kiyinza okusigala ng'endwadde za bulijjo nga olaba nti mukenenya nkwata nemba nga nina okumira ki eddagala n'okusanga n'ogamba muli kikobiri kibadde kitulumalume eyo olwo tuba tukimaze obulwadde bwaffe buno kani yaleeta enjogera eyo kyebakikozesa nnyo ku siriimu abaganda bali tebagala abaganda obulwadde bwe bujja nga buzizza embiibya babuwa amannya amalala tebagala bukuza ekyenjiri y'omusumba kyagamba nti bw'oyogera ekintu okiyita abaganda byasinga okukisomesa olukusense tebalwogera kasi toyogera olukusense oba oluyita mu famire ontegedde bagamba eyafunye omulangira medical bikwatagana bitya anti medical is medical naye kino kiri kuyita kigambo kuba temugyeyitira kati ne AIDS bwe yatabuka wano agamba tukoze tutya munnaffe afudde nga obulwadde bukwata ensonyi wano mu Uganda ogandi alina AIDS kyali kitegeeza nti obadde tomanyi kwerabirira obadde oli wafujjo okwanakwana ekyo kyali kitegeeza kati naye eyo twavaayo tumanyi nti abaana bazaalibwa nabo kakati tumanyi nti oyinza obufuna mu ngeri endala yonna kati awo olwokubanga tebali omuntu waba afudde nomuntu bamugerera bikyamu nga tebagalaga nti afudde AIDS naye era gye mwakomanga ogamba nti obulwadde bwaffe n'emiwendo gy'abafa okweyongera yafudde buno obwaffe ne bulyoka bubatugumbula n'abadde tabulina naawe ng'obuyise kiri kyobadde ogamba nti mulangire oba omuyise obulwadde munange bwaffe bwe bwamukutudde nga buli obuli mubiri gw'omufu tobweteekako abacakazi babuyita buno obwaffe oba obulwadde bw'abazungu tebali bwabazungu baali baluza nebuvudde Tanzania. Tugenda kubanga tuwumulamu katono bwe tudda tugenda kubanga tulinda Robert Mutebi wana bagenzi bonna kubanga yogera naffe tukyanyumirwa nnyo okugera ku biroole ne sipiri kuba bakolerako n'okukayana kubakayana tosesetuka tovaawo